Tukabazanya kubango kya tambula na FEFA okumeza program jola bafa za tukoberedde zezeze kusa kutaka nebizibu ebiri mottaka. Katongero goberera fairene yensanji nebibalumiriza nti bali nakakwate kiraba kolagana ne police mu kutulugunya abantu naddala aba bali ku bibanja abatali na bwogerero. Tongero goberera. Fetwa wulida because Jamada himself yagula akanta ako twamutukirira. Giso ya jawanu na atuyamba wano mami sebufu. Na mukubira na mugambo waye ereze mwe mivuyo jetaka munabingo katuwane wa mukadde bichi you know. Omvubuko oyo na mugambo yoche ito wa CMI ya tisa abantu ya ita wa CMI. The stories are around. So giso na mugambo waye so Jamada came here. Na tugamba awo omame yagula wa ine chapa simanyi whatever na gamba ye family yo siri wa ungenda kutwalawo ungenda kusala sala kutwalawo nsale salewo simanya 5 10 njabale kera chija na anju. We had all that. We were here with the entire family. Nathan Muchibi nga naye muzukuru mu family eno yekukodde polisi olw'okukola emirimu mu ngeri gye yagambye nti tetegeerekeka bulungi era agamba nti ebizibu byonna biri mu polisi. Muchibi yannyonnyodde nti ekimotoka kiweeti ekyali kisenda ettaka abatuuze baasobola okukikwata era ne bakikwasa polisi. Baakwatirako ne bakanyama babiri abaali bazze okukola effujjo ku ttaka era bonna ne babakwasa polisi. Wabula ekyabeewuunyisa kwe kulaba ng'abantu abo bayimbuddwa nga ne tracted ziddwa bannyiniyo. Abakutte abantu ne babata, who are they? We identified the one Tony Abeda of police station here one. We all know him, go our police. Ne batugamba oyo tetumumanyi oyo si wa police. Fine. Echo kinyonyolo otyo omuntu wa bulijjo. Alaba omuntu ajja n'amukwata atambula n'empingu omuntu atali wa polisi abatya n'empingu ajjawo amaanyi aga arresting omuntu bagoberera amateeka. Uganda erina amateeka gali well laid. Buli kaseera amateeka mapya gajja naddala ku nsonga z'ettaka. Recently minister wa presidents Babalanda yayisiza amateeka mapya ku ttaka nti teri muntu yenna akirizibwa kusenda ttaka lya muntu oba kibanja nga tafunye lukusa okuva mu District Security Committee eyekulibwa RDC okujja okuleeta ano grade okusenda olina okuba neki ne authorization yeyo. So tugamba abapoliisi nti mulimu gwabwe okukuuma abantu n'ebyabwe, mulimu gwa poliisi okutukuuma ffe ng'abantu naye n'okukuuma ebintu byaffe. So bwe guba nga mulimu gwo okukuuma law and order n'okukuuma to protect people and their property yaffe webeera damaged to this extent nga you were involved okuddusa tractor, then we hold you accountable. Bwe twatuukiridde ssentebe wa Kyengera Town Council Mathias Walukagga yakkiriza nti ekizibu ky'okubba ettaka ky'amaanyi nnyo mu kitundu kino era yakigeraageranyiza ku kirwadde kya COVID-19. Walukagga yannyonnyodde nti mu bbanga ettono lyeyakamala mu woofiisi emisango gy'ettaka kye kizibu kumpi kyakolako buli lunaku. Emivuyo gy'ettaka nyinza okugamba nti kwegamba y'endwadde nga bw'ogamba nti mwezi gw'okusatu 2022 twafuna COVID naye ate emivuyo gy'ettaka mu Kyengera Town Council gisinga ne COVID obungi. Era bukyanga nyingira woofiisi nalayira 26 ogwokutaano mpeza emisango egiwere 18 nga gya mivuyo gya ttaka. Buli bw'olengera abajja paakinga emmotoka ogawe Mukama nyamba baleme kubeera ba ttaka. Ogenda okulaba ng'essaala gy'osabye Mukama tagizzeemu ng'era ba ttaka. Kale gimwongezezzaako okujja oba batawulula naye nga gimaze emyaka 7, 8, 9 baludde baagala kwetema bagenze mu makooti kooti
bagenze ku mapolisi olina jagama zebandideko sente kumala emyaka munana nenge ttaka lyange bwandiko bibino ne buli kasero boli awo nova webase bajja ne bakwata ne bakujja mu nyumba yo ne bakasuka ebweru nga bate baze n'ekyapa walukagira yekokodde ne babuloka b'ettaka beyagambye nti bakola ebintu nga tebagoberera mateeka era abasinga bakozesa kifuba na fujjo ate nga bakolagana ne polisi n'etabakuba ku mukono okusingira ddala babuloka banga ne maze mu office mbiwulira nga babyogera nze singa agenda ku ground kutaasa abantu n'abaleeta emisango gyabwe abeera babanyigiriza ne mbayita ne bajja ne tutuula mu nsonga ezo naye nga era yo bizinesi y'ettaka babuloka be bagikola nze ngenza okujja nga babuloka be bakola bizinesi eyo ey'ettaka ate nga bo baakitwalira ddala nti n'amateeka tebaagala kukola ki kumanya babuuka woofiisi ezo eziyinza okukola ku nsonga ezo kubanga waliwo ddala mutuufu omusango gw'ojja nga baguleese n'olabira ddala nga ono bulooka yali abbira ddala ono n'omugamba nda tekijja kusoboka bw'obakangamu oba n'omugamba nti sijja kubeera ku sayidi yo kubanga balina omuze ogwo nti kandeete miliyoni abiri meya gw'okiveemu nsiku kati ate nze sisobola kukola ki eddiini tenzikiriza kubba gye nsoma mmanyi ne kyekitegeeza you know what it means singa mbadde nga nze gwe bazze ewange w'ensula nga basendawo batwalawo ku nsonga y'ettaka lya Kisuule Walukagga yagambye nti buno bwali bubbi bwennyini kubanga okuva lwe baakola effujjo lino tebaddangamu kulabikako era buli ayogerwako yagezaako okumukubira essimu amubuuza ekigenda mu maaso kyokka nga bonna babyegaana kye nazuula ku ground amazima gali nti babuloka baali bazze kubbira ddala ttaka omukadde bwe twayogera naye ng'alina n'endagaano z'emyaka mingi yagulawo nga nkaaga oba mwebiri ba nkaaga mwesatu ng'alina ebbaawe kati ekiri fane nga ayogerwako okuba nti nno yazze okusenda ettaka wa myaka asatu okuva nkaaga mu esatu girigenda mu myaka kumpi nga nkaaga naye azze okusenda wa myaka aga kati kiri fani n'omubuuza kati gwate wagula otya wakula otya ng'odda emabega oba okitegeera era bwe baava awo tebaddamu kulabikako nakuba essimu buli ayogerwako nti yabadde yenyigidde mu kibba ttaka eri buli omu neyeewakana n'agamba neddanga ng'omu agamba zeke naye nanyiriryo mumanyi naye njagala twogere mmeeya konza twogera ku ki bwe kiba kituufu ng'ettaka lyamu njagala oŋŋambe kimu nti nazaada z'okusenda ettaka lirye ndeetera endagaano kwe yagulira n'ekyapa n'abaamuguza n'abeerosi ne mbalindira awantu we nabayita tebaalinnyawo nakati tebajjanga mpaka olwaleero Walukagga yawadde abantu amagezi okwanguyirizaako okufuna ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lyabwe n'okwegenderezanga nga bagula okwewala okubaguza empewo bannakyengera ab'omukyengera town council ku kibba ttaka kino ekikudde ejjembe ekisitudde amatanga mbagamba bwe nti mubeere vigilant nnyo mubeere n'ebiwandiiko byammwe kubanga bamanyi n'okutunda empewo ne bagguza empewo nga bwe bagguza ate baatundawo dda n'ojja ng'olinga wakusatu nga muli basatu ku poloti egi n'olwekyo omuntu bw'oba ogula mu Kyengera Town Council jangu oyite abeero si bonna babeerewo okole ne consultation buuza baneighbors abairanyewo abasajja akulu nga 89 ono gundi wuunanguza naye wawe then ojja kufuna ekituufu naye noona akuguza ate akulage yagulira ku ki ndagaano kwe yagulira bw'aba ayina kyapa ogende overifyinge ekyapa kituufu weewano
obochite kati nawe basinga okubira abantu olyajja buzina mulambuze ttaka ngaawo kitusawa nga 10 bire z'ekyobudde buzibyawo naddala mu kafiyo n'abantu babeera nti beebase nga waliwo ekitaka wali ha ti abantu beebase nga jja ogamba oddamu nkute najja tugende olabe kuba butokitokyoti omugambo wano ng'abantu basasula kiro tuyina ero si tuyina ki nokyo mwegendereze nnyo mwabagula mwegendereze mukole ebyo nga mugula ate nammwe abalina ettaka lyammwe mubeere beegendereza nnyo nnyo mbeere n'ebiwandiiko byammwe n'okukuba enduulu ofiisi yange weeri kyengera tawuni kansol nga mmeeya wammwe temukkiriza kubatwalako ttaka na kubabba nga wendi faala okumeza eprogramu gy'olaba nsonga zetugoberedde za ttaka katuumulemu katono tujje twongere okugoberera ensonga zino n'okuwumbawumba kyekikoleddwa naddala mu kitundu kino ekisooka ku ttaka eryo erya kyengera town council katuumule tujje.